mu mwaka kabaka Uzziya mwe yakola ki mwe yafiira nalaba Mukama ndi mu Isaaya sura ya 6 mu mwaka kabaka Uzziya mwe yafiira nalaba Mukama ng'atudde ku ntebe empanvu eyagulumizibwa. Ekigambo yagulumizibwa kitegeeza tewali ntebe endala yonna oba tewali bwakabaka bulala bwonna obwenkanankana n'obwakabaka bwa Katonda. Ali waggulu w'ebintu byonna, ali waggulu w'abalogo, abasamize, emmandwa, emizimu, abo baboosi abaagala omuntu amale kwebaka nabo bamuwe emirimu, bonna Mukama ali waggulu waabwe. Mwongere engalo ez'amaanyi oyo musajja. Amayembe nebagaba mapiyanga bakagajja South Africa, simanya bagajja Ruddawa, bagawankudde Gindi, byonna entebe ya Mukama esigala ng'eri waggulu waayo mu linnya erya Yesu. Egambye kyano nti ng'atudde ku ntebe empanvu eyagulumizibwa n'ekirenge kye nga kijjula yeekaalu. Kale ono omusajja munene muki munene nnyo, era Mukama agenda oluusi n'akulaba ng'otidde weeraliikiridde, simanya bakusuulidde akasumbi mu mulyango, baleese omutwe gw'enkoko, baleese omutwe gw'embuzi, abange basuddewo akawanga, abasamize batiisatiisa. Nakomawo ko nga nva okubulira enjiri olumu nensanga ng'omusamize yazze waka n'asima mu mulyango n'ateekamu akawanga. Ng'oba manyi ndowooza bwe naakasanga ngenda kutya nnyo ngambe bannange nfudde. Tulina Katonda omunene okusinga eddogo, tulina Katonda omunene okusinga ebitambo, tulina Katonda omunene okusinga amasabo amanene ago gonna nga gakuŋŋaanyiziddwa wamu. Katonda gwe tulina munene nnyo era asobola nnyo okukola okusinga bwe tusaba ne bwe tulowooza mu linnya erya Yesu. Katuyongere okusoma egambo etya wano nti basseraafi baali bayimiridde waggulu we, buli omu yalina ebyobaatiro 6. Ebibiri yabibikka ku maaso ge, n'ebibiri yabibikka ku bigere bye, n'ebibiri yabibuusa. Basseraafi oyinza obayita bamalayika, oyinza obayita baani? Nti omu n'ayogera waggulu eri munne n'agamba nti mutukuvu, mutukuvu Mukama Katonda w'eggye, ensi yonna ejjudde ekitiibwa kye. Muddeemu ffenna twogereremu aha, mutukuvu, mutukuvu, mutukuvu Mukama Katonda w'eggye, ensi yonna ejjudde ekitiibwa kye. Mwongere engalo ez'amaanyi. Mukama ensi yonna. Mukama munene nnyo okusinga byotya, munene nnyo okusinga amasaba, munene nnyo okusinga abalabeho. Wamaanyi afunna bemawulidde omwana omuwala ng'atuwa obujulizi wano. Jangu tuddemu obujulizi, jangu aliwo atwadde obujulizi bwa maama taata yali aganye okuweerera omwana. Jangu taata yali taweeyo essimu. Mukama asobola okuvunnamya abasajja n'amukakkanya n'amussa ku ttaka n'awaayo essimu. Kati awazaamu awo wamma kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Awazaamu ki? Mwaka 1 year. Please come and give us a testimony. Negutu obujulizi nibwengidi wano nange mumugolimirako dde nange. Yongera wamu. Mukama agambye ati Mukama yakwata ku mwami oyo n'abeera nga fiizi azisasula mwaka mulamba. Naye nga luli yali akola atyo natafaayo, tasobola okuwaayo single pencil. Ate nga mugagga agenda ne mu America n'akoma ng'aweerera abaana b'abasista be, alina abaana e Makerere, naye nga could not even give my daughter even a single coin. Nembeera nga neemulugunya neebuuza naye bannange okujja kuba nti abantu tebagira tebasiima busiimu, ki ekigaana omusajja ono okuwaayo omwana ekikumi wadde n'ekimu. Naye munno alina pasita wange gye nali nsabira ali mukyala n'ekimubuulira nga kirumidde emyaka kubanga kuva bebi nasale byonna byonna paka mu P4 nga nze struggling ate omwana nga ali mu ssomero lya bbeeyi nga njagala nnyo omwana abeere mu ssomero ery'ebbeeyi nga mpaayo kufiizi ibitabo buli kimu, naye ng'omwami asirise tawaayo. Kati Mukama n'amukwata kati awa mukisa asasula za mmeka za mwaka, era kati abaana bakyali mu vacation. Yogera gamba neiba nti naawe olina omusajja abadde yakumalako emirembe ngulaba mugambe. Naye waliwo Katonda agenda okumunyiga, agenda kusasula za mwaka kubira Yesu akalulu omaniwo okamwawe ebbire. Ng'ogenda n'otya bannange musajja bange mukama yajja kunzita bannange nakimanyako wa. Tulina omusajja ajjuza yeekaalu, engoye ze zijjuza yeekaalu, ekitiibwa kye kijjula ensi yonna. Mwongere engalo ez'amaanyi Mukama. Era ffe tulaba nnyo n'abantu gwe Mukama mugambe, Mukama ono omusajja yeefudde ebbiriiki, takyawulira, takola bw'ati, Mukama ajja mmukwatira.
hajjamu kakkanya abamu sitaani yali akulimba omukyalo neyabadde ate obujulizi oba waliwo abadde wuuli wali yabadde ate obujulizi nti yagamba abaana be bamuwe Christmas nawe jangu obutongere yagamba abaana be bamugulire Christmas nga tannagituuka ku kugirya kubanga yagamba tagenda kutuuka naye mulabe bwanyirira nga ajja bannaabwe ebintu byakyuka dda kati Mukama yaggulawo ki enzigi ssebo sitaani yali amaze okumulimba mbo n'agamba n'abaana bennyini mungulire ki tubulire obujulizi bwali buti nze abaana Christmas bagimpa gwa munaana nenjirya abaana nabasa Christmas ogw'omunaana yongera sigenda kutuuka ku Christmas baba naye Mukama yeebazibwe kati ndi mu gwa mukaaga haleluya wamakubira kwa Yesu engabo ez'amaanyi zebaweddirayo maama waliwo Katonda akola ebikulu ebyamagero byetulowoozanga nako mikwano gyange njagala omanye obunene bwa Mukama bano abasajja bamala ennaku 40 nga Goliyaasi ajja n'amanyiira n'avuma n'agenda ajja n'avuma mwe bafana mwafulumira kyokulwana muveeyo tulabe waveeyo omusajja omu mukube mumamala omubba mwenna mufuuke baddu baffe natwana nga Goliyaasi avuma buliza naye bantu gwe bakakuvumira mmeka ku mizigo bannange ezamusuka ku mizigo emizigo gitama abakazi b'emizigo bavuma bavumanga ne bafulumaawo n'akwatamu n'agamba nze nsobola okuppa n'ekuvulunga mu ttaka bano ne batabaako kyogamba tetuli wali nno tuwaga lwana buto olwo maama bakwataganye n'omukyalo omulala tulaba fayiti mizigo gyakabi bannange olw'enjondo tasula ku mizigo abantu badde ne bakusoomoza n'ayiwa omusula awo mu maaso kudaka paketi n'ayiwa awo mu maaso g'omulyango alabe ky'onaayogera ne bavuma ne bakola batya ne bajereka ne bakola ebintu ebyabulengeri ne Goliyaasi yayimirira n'avuma bayibuli egamba nti yavumira ennaku 4 ng'asoomooza ng'ajereka agamba muveemu ow'amaanyi tulabe muveemu omunene tulabe ajja kuhanyisa nga teri asobola kuvaayo ne zireeta akasajja kaafuutuka n'eri mu ttale yogera nti kaava mu ttale nga kawunya n'obusa bakayitaani Dawudi bwe kaatuuka wali ne kagamba sha kino ekisajja si kikomole kino ekizibu kyotangambira naye banti ekizibu kyo si kikomole omanyi oluusi mutya bagwamu amaanyi n'osoberwa abange naye kano akasajja bekajja oba kakiringiza kitya ekisajja eky'amaanyi ki Dawudi kagenda okukirengera nga si kikomole ne kagamba nedda oba kyali kyawuzza oba empale yali kyali kyambala sikaati empale kubanga ennewunya kakirengera katya naye ndowooza era mu sisitimu ze ez'emirembe egyo abaana ba Mukama bokka be baali bakomerwa mu kiseera ekyo kati kagenda ogamba nedda ono omusajja gwe mutya si mukomole Katonda gwe nnyina w'amaanyi yanzijiranga eddubu n'empologoma nali nga mu ttale n'ankubira ebisolo bye yatta eddubu yatta empologoma buuliza naye bantu olinayo obujulizi bw'ojjukira nga Mukama alina kyali akoledde mubuuze mpulire mugambe nti eyo y'empologoma mugambe eyo y'eddubu Mukama lye yatta noono Goliyaasi ali mu maaso go agenda kubanga omugemu ku mpologoma ezo mu linnya erya Yesu naye agenda kuzisotta genda zimene waliwo sitaani wanyiza okulimba nagamba tosobola kubeerako kintu kyonna tolina gy'oyinza genda tosobola kufumbirwa ziba nti bali engamba yagamba kisobola kuwasa sitaani nagamba mbuuze ndi kubi nyo sisobola kufuna musakwazi gwempasa naye bannange sitaani bwalimu olaba oluvubuka olulungi nganze sali bali agamba mbu ndi mubi amakubirako Yesu mu ngalo ez'amaanyi atubuulira amazima abamu oluusi sitaani addayo nagamba gwe tolifumbirwa gwe tolyolyali ali kuwasa oli bubi togenda kufumbirwa waliwo omukazi sajja omu nangamba musumba njagala kunsabira bampasi naye nange natunuulira omukazi oli nengamba babakuwase kale tuukawe tufukamira tusabe nange natya era bannange nze we nakakasiza tisaba gye tusaba tetugibeeramu naaka Mukama yagibeeramu nze omusumba sigibeeramu naaka Mukama yagibeeramu kubanga nange negisaba sikkiriza nti bayinza okuwasa omukazi afaanana bwatyo maama bakuba sisita embaga yali mu mawulire kusaaga n'okusaaga mu mawulire new vision birefulumira yogera nti naawe Mukama akukolereyo ekintu ng'obadde tokisuubiranga nga tokirabanga nako tikirisoboka okubeerawo mukubira engalo ez'amaanyi Mukama waliyo Katonda asobola okukola ebintu niweebuuza oyo kikoze atya kuba bampasizza batya omusajja gyakulase ng'ate wa myaka 25 ng'olina 35 mu businga 10 atuuka yagambe bannange naye nakuwasa ntya ng'olina 35 nga nyina 10 konze naggaako gwe nagamba tinyina 35 ate Mukama akola ebyamagero akusiba emyaka oli amudduse bamulabe ngoyinza okulowooza gwo yakusinga
mukama abikola yogera nti mukama akonsibireko ka speed governor mu myaka busale ku myaka mwabali wano ng'omwami yafa yagenda bayibuli egamba nti okutuusa okufa bekulikola kukya bekuli baawukanya bwamala okubanga omwami yagenda damukatale damuki damuwekoleko bulungi nabeka bulungi abaami bagenda kujja bayibuli etuganda okuwandiika omukazi mu bwannamwandu nga tunaweza myaka 6 mwetaano yogera nti nze sinnagiweza yogera mpulira yogeza maanyi sinnagiweza era jja kampulira akalulu mulinyira Yesu ajja yogera nti ajja sinnagiweza ajja Yesu tuddawo okubola amanyi otuwo tetunyuma omanyira kubeera babiri kati oli wamu mu nnyumba bw'omala emirabba bw'omala emabaati galina emyanga emikaasi manya kagaali baali kyamya kifo ky'okwebaka oli mu kubala mirabba egiri mu kasolya yogera nti owanga ajja mu linnya erya Yesu nesinaweza myaka 65 yogera nti ŋŋaanyi sinnagiweza kati waliwo katonda owaki ow'amaanyi bano abasajja lwaki baalemererwa Goliyasi kubanga amaaso gabali ku Goliyasi naawe ebiseera ebimu obadde olemererwa kubanga amaaso gakuli ku kizibu kyo gy'amaaso ku kizibu tunulira omusajja gwe bayita Yesu munane bayibuli egamba namulaba ng'ebyambalo bye ekirenge kyokka nga kijjuza yeekaalu ensi yonna ejjudde ekitiibwa kye Zabuli 24 emwogerako nti ensi yonna ya Mukama n'okujjula kwayo haleluya wuliriza nayongedde okusoma omu n'ayogera waggulu eri munne ng'agamba nti mutukuvu mutukuvu Mukama ow'eggye ensi yonna ejjudde ekitiibwa kye n'emisingi gy'emiryango ne ginyeenyezebwa olw'eddoboozi ly'oyo eyayogerera waggulu ennyumba n'ejjula omukka n'endyoka ategera nti zinsanze kubanga nfudde kubanga ndi muntu wa mimwa egitali mirongoofu era ntuula wakati mu bantu ab'emimwa egitali mirongoofu kubanga amaaso gange galabye Katonda Kabaka Mukama ow'eggye buli gy'okoma okusemberera Katonda gy'okoma okulaba nga tosaanira kaŋambire neiba yogera nnyo okunene kubanga musajja bwe yatuukirira wulira bayibuli bweyogera ku Katonda mu Zabuli 15 era njagala twekolemu omulimu tugenda kukola omulimu ku mutima gwaffe ate ne ku mimwa gyaffe tulyoke tuliyo ebintu bya Katonda tubulwewo n'ekinaasigala wulira wadde nga tetuyinza kamiza ega tutayinza kamiza eggulu terikamiza 15 nye lusooka Zabuli Mukama anaatuulanga mu weema yo yaani anaabeeranga ku lusozi olutukuvu yaani oyo atambulira mu bugolokofu era akola obutuukirivu era ayogera eby'amazima mu mutima gwe luddawa Mukama tadiiringa na byakungulu adiiringa naki na mutima Mukama asobola okuddawo ng'akulaba ng'agamba ono ayagala kunkuula ayagala muwe ssente agenda atandika ebbaala aba Mukama akyakukutte bukwasa agamba nedda kasooka amala okuyiga mumuleke abeerewo asooke agire ng'ali ku lujja lwa Mukama agire ng'ali ku katebe tusooke tumugjemu buli muze gonna omukyamu tulyoke tumuyingize mu kisaawe azannye omupiira asobole okuwangula abamu Mukama akyakutya mutima gwalaba nabadde bagamba neggulo mu njiri eggulo nti Mukama bwakulaba nga tonnaggwamu lusamize tasobola kukukolera kintu kubanga olusamize lukyakulimu bw'alaba olusamize okyalimu olulogologo omuntu akyasobola okukuba akati n'ogenda n'ogassa mu dduuka ng'osobola okufuna omukisa ate naawe ng'osobola okukagula Mukama ng'agamba musooke mumuleke mukolemu omulimu oyo atambulira mu bugolokofu era akola obutuukirivu era ayogera eby'amazima mu mutima gwe atawaayiriza n'olulimi lwe so mukwano gwe tamukola bubi so takkiriza kibi ku muliraanwa we omeka balono nga muliraanwa mukolagana okolagana ne muliraanwawo wanika ng'olimba tukulabe abali wano ng'okolagana ne muliraanwa abatono yogera nti baba batono bamulirwana ogamba naye akakazi ako kali bakafaaki nedda mulirwana musabire omukazi ali mu bayibuli eno mu ndagaano egadde mu basikabaka ekyokubiri essula 4 Mukama nga genda mukolera ekyamagero yamugamba genda weeyazika ebintu mweŋŋenda okuweera omukisa njagala okuwa omukisa naye tolina obuzibu bwali bugenda kujja singa omukazi ono yali takolagana neiba we nga nde neiba nti neiba muveeko si yakulinako obuzibu mugambe mpulire
Setaani yayingira mwane munaiba mwenjagala bategeeza omuntu ne bw'ataakukola kibi ne bw'ataakuvume ne bw'ataakwogerere oba oyo akwogerera ne bw'abanga teyandikwogeredde oyo akuloga ne bw'abanga teyandikuloze wandifuniseeyo omuntu omulala eyandikuloze oyo mu kiseera ekyo Setaani we yanoonyeza okukozesa ye yaliwo era Setaani bwe yakozesa akuloge ne bw'atandibaddewo oyo wandibaddewo omuntu eyandikuloze eryo lyogamba akasajja ako sirikasonyiwa kanzija mu ssomero ne kanfunisa olubuto ne kagenda okulabirira omwana wange ne kabasa abakazi abalala sirikasonyiwa ako ke kaaliwo mu kiseera ekyo Setaani weeyagalira okujjira mu ssomero kati akalala konna akandisangiddwawo nako kandilukufunyisizza n'ova mu ssomero yogera nti ntandise okutegeera gy'olagenda musumba yogera mpulire aleluya oyo omusajja asaana kusonyiwa kampulira aleluya ey'empaka kubanga manyi nziru yakkuba gikuba empulire n'obugalo bw'amaanyi bugatteko kubanga abasinga mugamba kisobola yabonyabonya yannemesa chances zange oyo bwemulaba nalina omusajja wange nga njagala nalina omusajja wange nga nfaako oyo nampasa kati wona ambonyabonya oyo era si oyo mukama oyo eyaliwo mu kiseera ekyo yeyakikola buli muntu oyandibadde asobola okukola ekintu ekyo njagala osonyiwa abalabe bo njagala osonyiwa omuntu eyo yakola ebintu ebimu njagala obaleke neiba muveeko Setaani ayingira buyingizi mu bantu omusajja omuyanga mu musumba kati nsenguke wano nveewo ne mugamba nedda eri gy'onaagenda aba naakuyambako okutikkula ebintu okubijja ku ffuso mwabo bennyini mwe munaabeera omulogo omulala nze buli kitundu gye ngenze ensanzeeyo abalogo buli wantu wonna gyendaze ensanzeeyo abasamize yogera nti abalogo gye bali bakyaliyo yogera mpulire ne bw'onaagenda e Kasensero ojja kusibasangayo ojja gamba nze ngenze mu kibuga nvudde mu kyalo ne mu kibuga baloga ate eddogolo y'ekibuga lya bbeeyi osanga saabuni ng'eddogolo baagiteekako lya mitwegi ebiri gy'abaana ng'ofudde eno eddogolo ly'omanya ery'emasaka lya katwe ka nkoko eri balina mitwe gy'abaana gy'okoma okulinnya levu n'eddogo gyerikoma okulinnya levu kati ogenze mu kibuga eddogo lyayo lya mitwe gy'abantu ofudde ku eno baakusaba mmese ebadde ekyakulimya okukwata mmese enjeru ekyakulimya okufuna bwegende mu kibuga osangeyo eddogo lyayo lya mitwe gy'abantu balamba emisingi egimu empagi ezimu ez'ebizimbe mulimu bantu balamba bamuzimbira muli yobuuza neiba nti eddogo lyekyalo likulemye olumbe ery'ekampala mulwoza empolampola wamma kubirako Yesu mu ngalo buli gye tuli tusobola okufugirayo obeera ekyalo n'okuba eddogo ly'ekyalo n'obeera mu kibuga n'okuba ery'ekibuga n'osigala ng'olinnya lwaki entebe omusajja oli kwatudde yagulumizibwa okusinga ebintu byonna kampulira akalulu akakubira Yesu mu ngalo nga tumwebaza mu ngalo entebe omusajja kwali nki ngulumivu naye mumulaba Katonda omulowooza atudde ku situulu mwanyi wali obutebe obwayitanga malaaya asiika bukyaliyo bw'amagulu ameka bw'okatuula muli n'otubira eyo Mukama si bw'atuula atuula ku ntebe engulumivu ali waggulu w'ebintu byonna mu ngeri engaleesa amaanyi Yesu ali waggulu w'ebintu byonna biri wansi wa bigere bye ezo endwadde bikansa bipuresha byonna Mukama alivunnamya jangu mu maaso ga Mukama omulabe nga munene mbadde ku ekigambo kitya sonyiwa omulabe w'oyo oyo omusajja yakulemesa yakulimbalima n'akujja mu ssomero musonyiwe bw'ogenda okulaba omukisa bw'onaasonyiwa omuloga yakuloga eddogo olimaze ligenda kuggwamu amaanyi lyonna oyo senga yakuguzaako kuba emirawo n'ebijiiko mu mutwe olina embala eziwerako za ssenga oba za siteepumaatha munnange musonyiwe ezo embala ezo ze yakuteekako waliwo ensonga lwaki tewafa mulimu abamu be basuula mu matoyireti ne bafa abamu babatunda ne badde ndaba akantu ku WhatsApp kuno ku mitimbagano nga waliwo omusajja mu Uganda asebo atambuza baana alina abaana bangi erizungu nga limubuuza osobola otufunira abaana nga bameka ne ligamba ne bw'oyagala 10 mbalina koddio obafuna otya mbabba mu malwaliro mbabba mu maka nkolagana n'abakazi abatunda abaana nabo ne babampa senga awo yandikuwadde ne bakutwala bakusalako omutwe
naye webaze mukama nti yakuwamirawo gyokka naye okyali mulamu era osonyiwe senga tulyoke tusabe ogenda kukola omudidi gw'ensimbi senga omuvugeko amiina eyo omuvugeko omulambuze ku kyalo omulambuze essambayo omulambuze faamu mugamba munange senga mukama atuwadde ku mukisa mpolampola eyo faamu olengera kali akati kali akasamba eyo faamu yange gyekoma amiina hakubuuza ate biri biki binengera ebiddugavu omugambe nedda ekyo si kisaka ezo nte za faamu yange senga akubuuze mwana wange walokoka ntiye naye afukamira aboneka emikono agambe nange njatuza amiina ekyo nkikusabidde katonda akikole kusonyiwa abalogo singa wasonyiwa omulogo singa eddogo lyafuluka dda naye emmese kiremedde mu nnyumba yo wagaana okusonyiwa eyaziweereza waliwo emmese eziseka n'okuseka mu nnyumba zino limanyi byakusaaga zibeerayo nga ziseka sebo nange erimu omulogo yampeerezaako ku biteega by'emmese nyine we nali ngenda okukebera mu nnyo okulaba enju najjanga niteekako ettaala swiki olusaaka ettaala genda okuli mese waggulu yonna wansi ezigulumeeno wansi muba mukabada eziva wanseeno mu biyungu bino ebiyungu bino manyi ebyabazungu wansi eyo wabeerayo gye tuggula mwe tutereka ebintu mese nga zikumutukeeyo waggulu yonna nagamba naye mese zino nzikole nti neŋŋamba kanzikubisa emiggo yogera nti emiggo tegikola nga nakuba emmese nga zigenda nezirya ebintu byonna nezirya entebe zonna nezirya emmese zaafuuka ekizibu nezijja ku mirabba eri waggulu nga mujjako nattala zireme kubasunga emmese zigirimu waggulu zitambula ku mirabba eno yonna wansi w'entebe emmese nga zaafuuka emmese wenabadde atuwa obujulizi yaloota kirooto ngazitokosa yogera nti nange ngenda kutokosa ezeewange kikubira engalo ez'amaanyi zegedako munnange bwe twayingira mu kusaba tetumanyi gezaalaga zonna bisiire emmese otuuka n'okubuuza ne bano ng'emmese ezaalagawo naye naawe nkusabira obadde olina ebizibu otuukeko ekiseera obuuze naye oba ekizibu kyalagawa obuuzi obamange taata joni ki ekyamulemesa okukomangawo wano ssaawa mwenda ogw'ekiro nga kati ayingirira kumu n'enkoko yange seggwanga bayingirirakumu yogera nti nga seggwanga eyingira nga naye ayingira ekyo nkikusabidde gwe alina omusajja akomawo ku mwenda mukama akikwata akwate ku musajja oyo ebizibu ebimu kyovula baffe nga tusaba amaaso gatubeera ku bizibu gatubeera katonda yesu yayita ku muti n'akugamba gwe tewaliddamu kulyako tewaliddamu kukola ki omuti muli gwasigala muki gwasigala gwa kiragala nambira naye bantu olumu bisigala bya kiragala naye mmwe oluusi amaaso gonna gakubeera ku kizibu oyagala osabira omusajja kwolwo lwennyini lwaba akyuka ate mweka mabulire abakazi omusajja takyuka lwe kumugamba nakumutuuza mu miitingi bannange onkola bwoti ombonyaabonya ebikyusa omusajja ajja kweyongeza abasajja balina akantu mumutwe baaba nabali ono bajja kunjulira omusajja anyumira nnyo okulaba ngaomukazi akaala nimba bannange abakazi oba sirimba obawuli omukazi anjulira agamba sirimbye kakita omukazi amanya nti kikulu n'ennyo nga yafunyeyo omukazi omulala ng'aleeta n'obwokusatu era kiruma nnyo omukazi nga omusajja ng'alaba ayenda naye ng'oli musajja gweomuwa emmere gweokola ebintu bulungi nnyo dadi munnange tulina emirembe ennaku zino amiina dadi oli tekulikayo ajja n'obugoye bwa mukazi omulala obwoze bulungi obugolole naye ng'obugolole ogamba otya guno omuliro gwenteekamu mukama si gwakuvaamu buli wanaaba akambadde omukazi ono anaawulira ebbugumu erimugamba ave ku musajja ono kagololo nteekamu omuliro yogera nti ngololo nteekamu ogololo ssaamu omuliro kiruma nnyo omusajja okulaba ng'akoze ebintu byonna bikulumya naye ng'oli musanyu era omusajja oyo walaba ng'oli musanyufu nnyo wadde ng'ayenda tagenda kuva waka kubanga ajja kuba alimisa naye agambe kandaba omusajja ajja wano ng'anvuddewo ate kukuba yasanyusa omukazi ono yogera nti musumba ompadde gabwereere
ebyo badde weekaliisa n'oyambala jiini bbiri obujiini abamu mwagula bujiini busatu akamu okambala katunudde mu maaso akalala mabega n'oyambala n'akalala musaako n'ekisikaati n'ogamba naye ajja kaaba ebyo tebijja kukyusa musajja ejja kweyongera genda erinnya lya Mukama lyebazibwe mumpulira ebizibu ebimu okigamba vaawo nekisigalawo nga kitunula bwekiti naye ffe amaaso gaffe tegatuli ku kizibu gatuliko oli gwe tusabye yagenda okudiiringa nakyo mu linnya erya Yesu kuba tubeera bwekiti Yesu omuti n'agugamba gwe tebagenda kuddamu kukola ki kukulyako Makko genda mu Makko tusome kumi n'emu Makko 12 ndi mu lunyiriri olusikanve ku lw'ekumi n'emu Makko n'atuuka e Yerusaalemi n'ayingira mu yeekaalu bwe yamala okwetolooza amaaso okulaba byonna obudde bwali buwungeera n'afuluma n'agenda e Besaniya ne 12 akoze atya ye gwe Yesu omuwulidde amanyi okujja n'atuulako mu yeekaalu n'abalaba mwenna n'agamba bano banja kanzije yogera nti enkya yange yeeno katuwulira tweyongedde awo bwe bwakya enkya bwe baali bavudde mu Besaniya n'alumwa enjala awo bwe yalengera omutiini oguliko amalagala n'agutuukako era wozzi alabeko ekintu awo bwe yagutuukako n'atalabako kintu wabula amalagala kubanga si bye byali ebiro eby'ettiini kino kyeŋŋambe naye banga sinneeyongera kusoma mugambe Mukama akusuubirako ebibala mu biseera byalyo n'ebitali biseera byabyo nga muyombye n'omwami ate era nga musanyuse era olina okubala ebiki ebibala togamba nadda kino kiseera kizibu bwe yansangidde yasanze naakamala fiizi bankubedde essimu okuva ku ssomero nange kyenavudde musandabula kyenavudde mubula muvuma yasanze siri mu mundu no in every time mu kaseera konna Mukama akusuubirako ebiki ebibala bimanyi ebibala byaffe Bagalatiya 5:22 yewali ebiki ebibala mubimenye okwagala okusanyuka emirembe obulungi ekisa okukkiriza okwegendereza obuwombeefu ku biringa ebyo tewali maki mateeka bani ebibala Mukama akusuubira okubala ebibala mu mbeera zonna kati Yesu agugambye atya omuti guno mbusiri ebyali ebiro n'addamu n'agugamba nti okusooka leero okutuusa emirembe n'emirembe omuntu talyanga ku bibala byo abayigiriza be ne bawulira awo ne batuuka e Yerusaalemi n'ayingira mu yeekaalu n'asooka okuwamu abatunda kati nvuddeyo ngenza ono ku lunyiriri olwa 20 olw'e19 abo buli kawungeezi yafulumanga mu kibuga awo bwakyenkya bwe baali nga bayita ne balaba omutiini nga guvudde ku kikolo okukala Peetero bwe yajjukira n'amugamba nti labbi laba omutiini gwe wakolimira gukaze Yesu toddamu n'amugamba nti mube n'okukkiriza mu Katonda mazima mbagamba nti buli aligamba olusozi luno nti sigulibwa osuulibwe mu nnyanja nga tabuusabuusa mu mutima gwe naye ng'akkiriza nga kyayogera kirikolebwa alikiweebwa kubirako Yesu mu ngalo ez'amaanyi gwe mwebaza ngambira nayeba nti ebizibu ebimu tebikala ku olwo abamu tebakyuka ku olwo oyinza okuva wano ng'ova kusabira musajja Mukama musajja wange ave ku mwenge nga owooluganda jjajja babadde atugamba Mukama yamugje ku mwenge nebannange tugireko Yesu mu ngalo ez'amaanyi namwe abandaba n'abampuliriza ng'obadde olemedde ku mwenge n'essigala nkusabira mu linnya erya Yesu Mukama akutamya essigala nga bamukoleeza owulira ng'ali mu ttooyi mu linnya erya Yesu mbasabidde Mukama akugje ku mwenge yogera nti n'omwami wange Mukama amugje ku mwenge katuwulirize ono oyinza okuva wano ng'ova kusabira mwami ave ku ki ku mwenge n'oddayo nga yatamidde atudde mu kippo amagulu gali mu bikopo 2 ebya gama avumanga piki vrum vrum yogera nti neŋŋamba ebisaala tebikola yogera mbulimu zikola olumu bisigala bitunula
naye nga biwulidde mu linnya erya Yesu. Era oliba oli awo kigenda kuwotoka okuva ku kikolo wansi mu linnya lya Yesu. Haleluya. Ebizibu ebimu biremerawo. Naye bwe tusaba Mukama ne tumuyingizaamu osobola okukiraba nga kikyaliwo naye nga yakitandiseeko dda. Yogera nti owange agenda kuwotoka ng'ava ku kikolo nzireyo nga yakyuka mu linnya lya Yesu. Omwana wa Katonda kampulireyo akalulu akeebaza Katonda olw'ekigambo ekyo ky'omaze okutegeera. Nzizeeyo bali mu Zabbuli yaffe ye15 kyagirimu twagala kumaliriza. Egambye etya 15 Zabbuli ndi mu Bayibuli wakati w'ensoma. Egambye etya nti Zabbuli 15 mwende Zabbuli Psalm 15 ndabika ntuuseewo. Egambye etya atabaayiriza n'olulimi lwe so mukwano gwe tamukola bubi so takkiriza kibi ku muliraanwa we. Ekyo tukinnyonnyodde okitegedde. Mbagambye omulabe wo si ye muntu. Setaani ye mulabe wo, yeyingira mu muntu oyo, yeyingira mu musajja, yeyingira mu baana. Ne banyumiza twali Tanzania nga tugenze okusaba. Omusajja ng'alina omukazi ne musajja we nga balina akayumba kebalimu ka budongo naye nga kanaatera okubakuba kubanga kaali kabi nnyo akayumba ako. Kaakati mu kayumba ako mwe baali ne tugenda mu kusaba. Bwe twayingira mu kusaba Mukama n'atulaga naye omukazi ono eri amaze otunyumiza alina abaana 5. Omu bishopu, omulala yinginiya, omulala ye muki yali muki n'abalala baali basomesa benzijukirako abo. Naye nga omukazi ennyumba enaatera omukuba ekutte mu binabina. Kati osanga omukazi ng'oyo ng'ali mu kukolimira baana be baffe kyebanaala banaakiraba. Amanyi Setaani akwata famire ezimu n'obanga oli mwavu ate abaavu banguyirwa okukolima. Yogera nti kyenva ngenda okugoba obwavu mu ssaala y'olwaleero. Yogera mpulire. Omwavu akolima bannange, omwavu ne bamuyisaako piki nekuba enfuufu ng'agamba olaba bwankubye enfuufu ajja kukiraba. Kati badde yagala piki erina okufumula nfuufu. Budde si bwankuba budde bwa musana tuveena omusibuka bakuyisizaako emmotoka eyiseewo ebisimbe n'ogamba omulabe bwankubye enfuufu. Aliba alaba ki? Talina kyajja kulaba ng'ojja okusigala ng'olaba enfuufu. Abaavu bakulima naye kati omukazi ono bakubanga akolimira abaana be yandibadde akolimidde bwereere. Tugenda okutuukayo ng'omulogo yafuna eccupa mpanvu n'agipakira eddagala n'asimba mu mulyango ng'alangiriddeko ebigambo. Abaana bonna tebalidda mu luggya luno. Bannange nga bwe kyali abaana tebajjanga mu luggya olwo. Ennyumba nga yagala kuba mukadde. Naye Mukama yeebazibwe bannange. Olaba n'eddagala ebalala baziise mu kinnya Mukama asobola okutulagayo ne tuzisimulayo omuntu n'addamu obulamu. Yogera nti entebe eri gye twayogeddeko eri waggulu w'entebe zonna gikubira engalo ez'amaanyi. Mukama namulaba ng'ali ku ntebe eyagulumira ng'ali waggulu w'ebirala byonna. Bannange entebe Mukama kwe yatwatudde mpanvu nnyo eri waggulu w'entebe endala zonna, eri waggulu w'amabanja. Ebizibu babadde baagala kufulumya mu nnyumba zigulemye okusasula. Waliwo Katonda ali waggulu w'ebintu byonna. Era bannange mumutegeezenga mugambe Mukama mujjukizenga entebe ye. Alo neeyongedde okusoma. Yogera nti tweyongere. Mwogeze maanyi nyongereyo nange. Agambe atya wano nti amaaso ge ganyooma omubi. Ani ono? Omuntu ayagala anaasobola okutuula mu maaso ga Mukama amaaso ge ganyooma omuki? Temwegomba babi. Noddawo ne weegomba abakazi abaloga. Kale bo maama tebasaba naye abaami baabwe bakomawo ssaawa 10 ez'ekawungeezi maama. Kyokka ffe tussaba ebyaffe bikomawo 9. Teweegomba babi. Teweegomba mu mmotoka zaabwe nga benyoola. Kyokka nze nsaba kyokka ntambuza na bigere bano abatamiira basula banywa laba emmotoka zibavuga ez'ebbeeyi. Naawe eyejja mu linnya erya Yesu. Sigala ng'onoonya Mukama ajja kuviirayo. Abange toddamu kwegomba babi. Abamu omulaba yeeguya ali mu kunyoola kyuma ekyo akivuga naye ng'ali mu masiga bakaaba. Benoonya Mukama ne bagamba ebya Mukama si bya bufuusa, si bya ddiigo maani.
bino Dingo Man byakwatanga empapula n'azifuusa ssente ne musanyuka mugenda ogerako matanga esente zazzemu ne zifuuka empapula zazze mangu zagenze mangu ebya Mukama akuyisa mu process bw'omuntu anaatuula mu nnyumba ya Mukama anyooma omubi ono omusajja Dawudi yayogerako bw'ati mu Zabbuli ey'ensanvu buli bwe yagamba bambi kyamuyitirirako naye owulira nga yenyise bw'oli mwana wa Mukama mukwano gwange essaawa yonna kibaluka Mukama nga yagambye okukukolera ebintu byakoledde abalala byakoledde emyaka 10 Mukama asobola okukikolera mu lunaku olwo ng'oli yasondera myaka 10 okutuuka ku kintu igwe Mukama olw'okuba omuwadde omutima gwo n'omunoonya najja akuwa bizinesi n'etunda n'otunda kabalagala nga buli lunaku otunda kabalagala wa mitwalo 3 tayimuuza 3 ezo mmeka emitwalo 3 buli lunaku tayimuuza ennaku 3 eziri mu mwezi bannange mubalirize mubale bulungi mpulire nammwe emitwalo emeka mitwalo 9 oba emitwalo 9 obadde ki bukadde 9 ng'omwezi oba n'obukadde 9 Mukama nga yakukutteko eyo bizinesi gy'okola gy'agenda okusimbulako omukisa weewuunye otunda ebintu ebibongo bitunda mu Amerika okuba temukkiriza nkulaba ng'ogamba ne musumba nze nze wekyannamukankanze igwe Mukama nga yakubase yogera nti Mukama mbake mu linnya erya Yesu antwale ku levo endala Mukama akubatirako obugalo bw'okuma bulinga obajjajjawo obweriwe ekyakama wama twogedde wulya Zabbuli bwegamba 73 mazima Katonda wakiseera Isirayiri eri abo abalina emitima emirongoofu naye nze ebigere byange byali kumpi n'okugwa okutambula kwange kwabulako katono okuseerera kubanga abamalala bankwasa obujja bwe nalaba ababi bwe balina omukisa kubanga bafa tebalumwangako naye amaanyi gaabwe ganywera tebalaba nnaku nga bantu balala so tebabonyaabonyezebwa nga bantu balala amalala kyegafa gabeera ng'omukuufu okwetolola obulago bwabwe ettima liba likkako ng'ekyambalo amaaso gaabwe gaba kamusa olw'obugevu mulimu omuntu agejja n'amaaso ne gatongolkayo begati lwabunene wulira balina ebingi okukira omutima gwabwe bye guyinza okwagala migaati bakyusa mikyusi ne bakasukayo ne bayiwayo kasasiro sukaali ne bamuyiwayo avunze naye bannange sukaali waatuukira okuvunda yogera nti nze nga nnoonya twegenda okutabulira omwana ne tubula Mukama ono Dawudi bwe yatunuulira abasajja bano nga bagagga nga balina ebintu omutima ne gumuluma n'agamba Mukama mbubaduula ne boogera eby'okujooga mu bubi boogera ebikulu omumwa gwabwe bagutadde mu ggulu n'olulimi lwabwe lutambulatambula mu nsi abantu be kyebafa bakomawo wano n'amazzi ag'omu kikompe ekijjudde ne bagamalirawo ddala era boogera nti Katonda amanya atya era okumanya kuli mwoyo ali waggulu ennyo laba abo be babi era beeyongera mu bugagga nga balina emirembe ennaku zonna mazima nongoosereza bwereere omutima gwange buuza nnemba nti nze nsabira bwereere neŋŋenda nga nemmala olunaku lwamba nkusaba nennoonya Mukama nensiiba nempa ekimu eky'ekkumi nempayo ekiweebwayo naye era nensigala mu bwavu bwe buti mbikolera bwereere nennaba mu ngalo zange n'obutayonoona kubanga nabonyaabonyezebwa okuzibya obudde nenkangavulwa buli nkya singa nayogera nti kanjogere bwentyo laba nandikusizza emirembe gy'abaana bo bwe nalowooza bwe nnyinza okutegeera ekyo kyanteganya ekinnema era toyinza kukitegeera n'osanga omuntu nga mubi akola effujjo tamanyi Mukama naye nga yeeyagala nga gwanoonya Mukama obuuze ne Mukama nsondaba kiki kimbeddeku nga muliye mulumba obukazi bwewaana bugamba nze omwami wange namumala eyo haliya gye mulaba yagingulidde nagenda wamusamiza ali eyiwala nze nawummula amaka gange gawummula nze emigaati kati nsiiga mu ngeri ndala nfulumya guno bayingize guno
bulamu bwakyuka ewaka ng'oli mu ggoozi ogikeneka baakutudde mabega yogera nti bantudde mabega oli mu maaso owulye naye ngeno omutima bw'ogamba naye Mukama wulira abatamanyi Katonda bwe balina omukisa bwe baweereddwa ebintu nze akunoonya nkunoonyeza bwereere wulira olukumi n'omusanvu okutuusa lwe nagenda mu watukuvu wa Katonda n'endowooza ebibatuukako ku nkomerero mazima obateeka mu bifo eby'obuseerezi obasuulira ddala ne bazikirira nga bafuuse ekifulukwa mu kaseera katono entiisa zibamalirawo ddala ng'ekirooto bwe kiri aloose ng'azuukuse era bw'otyo naawe ayi Mukama bw'olizuukuka olinyooma ekifaananyi kyabwe kubanga omutima gwange gwannuma n'emmeeme yange yanfumita bwe nali ng'ensolo bw'entyo nesitegeera nali nsolo mu maaso go naye ndi wamu naawe ennaku zonna onkutte omukono gwange ogwa ddyo ononnoŋŋamyanga n'amagezi go era oluvannyuma olinzikiriza okuyingira mu kitiibwa kubirako Yesu engalo ez'amaanyi nga tumwebaza Mukama akumanyi oli kumpi naye saawa yonna abikola Bayibuli kyeva egamba newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyekisikiriza ekyolumbe siritakabi konna kubanga Mukama akola atya ali nange yogera nti Mukama ali naawe mukazi gwe saawa yonna bigenda kukyuka kampulire engalo ez'amaanyi nga tumwebaza ene tayimu bikyuka saawa yonna bikyuka Mukama akunkolereyo ebyekisa akyuse obulamu bwo akyuse levukooli Zaburi 15 tugimalirize egambye etya 15 amaaso ge ganyooma omubi naye abatya Mukama abassaamu ekitiibwa bw'alayira ne bw'afiirwa takyuka atawolera bintu bye magoba so taweebwa mpeera bw'atalina musango oyo akola ebyo taasagaasaganenga emirembe gyonna togenda kusagaasagana jegala Mukama abalabe ne bafuuka bangi nnyo ne bakwetirirako obungi ne bajjuza ekifo ne babeera buli wantu wonna yagala Mukama yagala ani gwe toggwamu ssuubi sigala ng'onoonya amaaso ga Mukama ekiseera kijja yogera nti kirabika kisembedde yogera namaani Mukama agenda kunnyanukula agenda kunziramu naye engeri gyoyogeramu emalamu amaanyi agenda kunziramu agenda kunzija mu kintu kino ekibadde kimmazeeko emirembe kampulire engalo zo yakkiriza nti bwekitabo kiri kati tugenze mu Isaya oli tukyambuliko 6 ndi kulunyire kati lwakuna Mukama mbu n'emisingi egy'emiryango nga bali bakerubi bamaze okwogera ne kinyenyezebwa olw'eddoboozi ly'oyo eyayogedde waggulu ennyumba n'ejjula omukka n'eryoka njogera nti zinsanze kubanga nfudde kubanga ndi muntu wa mimwa egitali mirongoofu era ntuula wakati mu bantu ab'emimwa egitali mirongoofu kubanga amaaso gange galabye Katonda kabaka ow'eggye mwe kambabuulire omuntu kasita atuukirira mu bigambo bye oyo aba yatuukirira era njagala olulimi lwo olwogesa eby'amagezi lwaki olulimi lwo kwe kuli obuyinza ery'obulamu n'ery'okufa ngero 18 nvudde ku 20 abamu Setaani bwakusibidde awo mbuuza nti atya nanti bwotyo bweweeyogerako ogamba otya leero fenno bankoba za mbogo kozikola zitya bannange enkoba z'embogo zijja zokka muki kyova olwa buli muntu ayagala okukuyamba nga bamukuba ng'afuna ekizibu oba ng'afa oba ng'alwaza lwaki igwe tolina kuyambibwa olina kwejjayo wekka mu bunnya kubanga bwoti bwe weeyatulako oli nkoba zaki za mbogo wejja wekka muki mu bunnya ovaayo wekka kati buli ayagala okwepanka akujjayo baagwayo nga bamukuba oyatula otya leero ffenno ba munaku kaama twerambiza ffekka okimanyi ekyo mwana wange obuulira ne mwana wo nolwo agenda ku ssomero mwana wange tuli banaku wano okimanyi kati omwana era fiizi zirina kubula kubanga muli banaku teri munaku aweerera mwana ngambira naye nti bw'obadde weeroga n'olulimi lwo mugambe mpulire ne tusaba essaawa tugamba nsabira abasajja okuva ku mwenge n'ogamba otya mpozi ng'owange tomutegeera bulungi musumba
oli agoomerwa kati gwe kennyini gw'omulozi gwe kyoyagala tugamba omusajja wo w'amaanyi nnyo okusinga Katonda omusajja wo tasobola kukakkana wansi wa Katonda Mukama nga yalumbye omusajja nga yalumbye omukyalo oyo omuzibu Mukama amukakkanya n'otya oyo abadde asiba ebintu ngenda nze nkukooye nze ngenda Mukama mukazi wange twagala tuolagaba ngenda olabe bwantu bwawummula abesomero gaddeyo abizza ewaka tulwana n'abantu genda mu kusaba kyusa olulimi luno yogera ebigambo eby'amagezi embeera ne bwebeera mbi toyogera kusinziira ku mbeera yatula kusinziira ku kigambo kya Katonda Mukama kye yakwogerako ky'oba oyogera musumba omanye abasawo bakebedde ne bagamba nti nsigaze ebbanga ttono ku nsi abange ngenda kufa mumuwulidde ng'awa obujulizi yali wakufa mu gwa 8 tuli mu gwa 6 mwaka mupya obadde ki yogera nti abasawo boogera naye ne Katonda n'ayogera ate Katonda kye yayogera kyamaanyi okusinga ekyabasawo kampulira Yesu waliwo Katonda omunene akola ennyo okusinga bwe tusaba ne bwe tulowooza oyo mwesibeeko mukwate mugambe Mukama nze ngenda kwatula nga bw'onjogerako yatula Katonda nga bw'ayogera nga bwe yayogera ebiwandiiko bigamba bitya nti Mukama n'ajjira Saala Lubereberye essula 21 Mukama n'ajjira Saala nga bwe yayogera n'akola Saala nga bwe yagamba Bayibuli egamba nti Saala n'azaala omwana we gwe bayita Isaaka Mukama agenda kujjira waliwo omusajja eyayogera edda mukubira engalo ez'amaanyi Mukama yayogera dda tekuganya senga ayogedde bajjajjabe baayogera abasamize boogedde Setaani ayogedde embeera mwoli eyogedde naye waliwo omusajja yayogera edda ng'ebyo byonna tebinnayogera bamuyita Yesu kye yayogera kyekigenda okulaba mukisa kyusa olulimi lwo yatula mukisa aboogera oluzungu bagamba batya confession is possession kyoyatula kyofuna yatula mukisa kyusa kati lekera bwokwatula obubi fe tusiranye tukamala fe tuli bakufa nze abange si bakusoma eno season kubona obutundu obuweddewo bonna enkwenge zibulidde gwolowooza nti muggulu tewali sente mulowooza nti Mukama si yakontrolinga ebintu byonna gwe tukuba ettenda ey'okuliisa ebinyonyi mwezi gumu gwokka ebinyonyi byonna mu nsi yonna nga birina kulya wuwo tukuba ettenda onaasobola Mukama bw'aba abiriisa naawe akusobola mu linnya erya Yesu nga tebirina n'abantu bonna ebibeera ate gwe alima ate gwe alina dduuka lye alina bizinesi alinayo akantu kaffe kano kamutambuza ddembe obulina gye buli mu kiyumba ate gwe olina ne wotandikira olinayo omusiri gw'omwana olinayo embuzi olinayo kyolina Mukama agenda kukwata ekyo mu linnya erya Yesu akuwa omukisa wulira 18:2 olubuto lw'omuntu lulikkuta ebibala by'akamwa ke kino kyewuunyisa timbigambo byo musobola okuvaamu emmere olaba ennaku zino waliwo n'abantu gasenge bazijja mu kwogera bwogezi agenda n'ayogera nemwaki nange ekyo kyambaako nga bampita ssebo abazungu bankubira essigaalo jangu mu luzungu of course teboogera Luganda please come because I'm coming netugaala well, you're so much welcome. You actually been waiting for you this morning. What's the color? What's your name? They've been telling us your name, but it's a bit hard to pronounce. My name is Chimboje Dickinson. You said Chimboje. Not Chimboje. Chimboje Dickinson. Koko kali tula kwanza hanga tutandika luzungu. Njogera ssebo bawandiika njogera bawandiika that is so much a profound statement you just said. Come on, just beg your pardon. Konze ngambye ate oluzungu olwange nga lwa Kiganda naye ssebo abazungu babikula empapula bawandiika. That has been so unique.
bebawandiika si mu bantu ddeko katebe wali ne bamala ne bateeka mu pajero ne bavuga ne bazaayo waka ne basasule baleta sente. Mukama asobola okubaka naawe mu linnya lya Yesu. Ebigambo ebyo ne bivaamu emmere. Tandika okwogera ebigambo eby'amagezi, tokolimira baana balangireko omukisa nga bava ewaka naye n'olyoka omulaba nga agenda ogamba nabadde ebitega agenze kusoma muki genda osome basomese munnanga abasomesa balina ebizibu. Buli ebigambo byowerekeza omwana olowooza oyo anaakulembera. Abaana basabire baseeko emikono balangirako omukisa bagende bagite bawangule ebigezo babeere waggulu babeereko feva mu basomesa babe ne feva eri abafumbi n'eri baana bannaabwe basabidde omukisa nga bagenda ku ssomero lyabwe mu linnya erya Yesu. Sabira abaana balangirireko tuulako nabo babuuze mwagala kubeera ki biboogereko byoyagala babeere. Kyusa olulimi lwo lwogeza eby'amakulu. Isaya kyavudde agamba atya Mukama zinsanze ndi mu bantu ab'olulimi olukyafu. Ennimi zino nkyafu zikolimira abantu. Ennimi zoogera obutakkiriza eno osaba bakuwase ate bw'ofuluma ng'ogamba otya. Naye leero nze yafiirwako dda omwami leero nze alina abaana abangi. Omusajja bajjanga okukwana mugambe nnyina abaana. Omukazi omu yagamba omusajja ng'amanyimbo anaagamba kale sigenda kuwasa kubanga olina abaana. Omukazi amugamba munnange nze nno gw'oyagala okuwasa ndabala bakugirira. Yesu yanyiririza wano. Ng'ogomba omu temwagala kutuula ku lujja lwa Yesu. Toyagala dutuulako obeera opipirapipira oddukako. Mukama akyakunyiriza akufunira omusajja agasa. Omusajja alina omusaala oguzitowa ogulina ziro ezisukka mu 6 gw'olyawo. Totereerawo. Buli kaseera ebisajja bikupasula bikugobawo buli kaseera totereera tova ku buli kaseera emusumba waliwo ate eyandabye tuula lindako va ku bafere bonza ali yakulabye Yesu Sulaimaani yajja kukyuka engeri gy'obuulira enjiri tujja musabira jamuleetanga ono benjiri ajja kukyuka jjawo enjaga gwe Yesu agenda mukyusa. Abamu toyagala kutereera ku lujja lwa Yesu. Tuula ku lujja lwa Yesu kalira. Akakaana kozadde ak'ensobi wakazaala tumaze okumanya kale wummula kati beerawo mu maaso ga Mukama linda Mukama akunyirize bakuba empeta wano olyoke ofulume ekkanisa ogenda olabe n'omubeere n'omusajja wo mu linnya erya Yesu. Olaamukubye ku ngalo kirabika mutandise okulongera ddala. Muzidde mumpulire. Abantu abamu tebaagala kunywera ku lujja lwa Yesu. Nywerawo tuulawo Mukama w'agenda okusanza omusajja ow'amagezi. Agenda kusanza omusajja gumidde. Lindako musumba mmanya atya nti naagenda okumpasa w'amagezi. Ow'amagezi amala kujja mu kanisa nga bamaze okubagatta. Yoyo ow'amagezi tatandikanga ajja ayogeza ebirimilimi namanyi egenda kuwasa twezimbe otumala okwezimba ngende bamme batwanga tutalide ebintu mugambe yogereza mu ebirimi nze wanzijja mu kanisa nga bamaze tugatta kampulira aleluya mu linnya erya Yesu. Tokkiriza muntu kudda bukuzanyirako mubeere ku lujja lwa Yesu. Noonya Mukama siiba bagobye mu maka bagobye n'okugoba n'okubasa abadde tebakubasa mpeta wabadde newo metatuukangayo obagobye tuula ewaka jjajja tannagobawo fe obajjajjanga bojja betusaba betunoonya Mukama tusibe tukaabirire eggulu ekyakwata famire ekibadde kyakuyunga ku lujegere lw'abeewamwe abalemererwa obufumbo okikutule Mukama akuyunge ku musajja omupya agenda okuwasa akwagale akutwaleko awutu mu linnya erya Yesu mweyagale mu linnya erya Yesu. Naye maama n'ofumbira omusajja okutwalako awutu akufulumya kawungeezi awo aba ku makya n'akufulumya n'akugamba laba enjuba mukyala wange olinga enjuba munnange namala n'aguzza munda tuva awutu genda eri. Ne mugenda mu lumbe lwa Manisuuli ne babagabula omuceere n'agamba tuva awutu mukyala ye n'atumala mu lumbe lwa Manisuuli. Mukama akuweeyo ku musajja agenda okubeera nga w'amagezi naye omufuna otya ng'olinzeeko ku lujja lwa Mukama. Basisita muwummule tonda ku sisita mugambe naye sisita ekikupaaza kiki. Otuuleko ku nnyumba ku lujja olindeko Mukama akukolere.
ono sister ali amaze ku ludda lwa Yesu ebbanga alina abaana 6 n'agamba omusajja nze bakunda bannonga nnyirira nyina abaana bameka 6 essajja ne liseka ne ligamba actually gonsanyusizza kubanga olina n'ebizibiti ebiraga dinange ojja kunzaalira haleluya ne bakuba system n'ebyenda ne bimwetokota bali ne babasomesa ne bamala n'ono n'amuzaalirayo abaana abalala nga 6 dazini obadde ki bamala dde okuzaala bali mu kulya life balya ku bulamu bweyagala bali mu kintu beeyagala bwana 12 yogera nti nange wenneeraba mbayina yogera mpulire yogera nti nange wenneeraba bawera yogera nti dazini ewera kikubira engala akitegedde mu linnya eryaye toddawo okugamba bannange nsinga mulimba tolimba mubuulire mazima kubasaba kutwala bw'oba osabira kuwasa kirangirire kyatule kyogere yogera musana kyogereko mugamba mukama buno obugoye bwenva oggula mu katale bw'amaana gwegenda okuzaala n'omusajja gwogenda okumpa musoma nga ate sinnamufuna iye bugoye buteeke wali mu linnya Yesu mwesaawulira nga tugenda okufuna bebi gaalo wa fone tetwagula bugoye tugamba mukama bugoye bubuno tuguze twagala bwa muwala ne tuteekayo ngoye bintu byonna twagulanga by'abawala mukama kasitala bange okyuse mu kukkiriza gwetandise okutegeera ng'akamwako kaatula eyo yoyatula byogenda okulaba mu linnya lya Yesu. Compassion is possession. nga bwoyatula bwogenda kubeera mutandika okwatula ebyamagezi kankube eddakiika 2 zokka twatule yatula kubeeyagala okubeera mu linnya lya Yesu. zibiri osobola okuyimirira osobola okutuula naye kati nkuwadde mukama nze njatula omukisa ku bulamu bwaffe nangirira enjiri ey'amaanyi mu kulokola n'okukyusa abantu mukama tulangirira emirembe mu baana nangiridde omukisa abaana tuzaale b'amakulu ne betuzadde babeere b'amakulu nangirira omukisa mu kibuga ne mu kyalo mukungangalamidde nga ngolokosi nangiride omukisa eri oyo abadde afa nga ssaawa yonna bagamba nti mujjeko okusigeni afe kubanga tewakyali kyakkola nangiridde bakujjako okusigeni ogenda kubeera mulamu abadde awulira ebigambo bino buli muntu yenna waali gwebadde osobeddwa olina omulwadde bagamba ssaawa yonna afa musalidde tagenda kufa nangirira obulamu mu maka agabadde gafa nangirira essanyu mu maka agabadde gayonooneka nangiridde omukisa wa bizinesi ebadde egudde nangiridde okusitulibwa nangiridde okuzaala abaana eri gwe yazenga oli mugumba nangiridde okusomolwa eri abadde omusire nangiridde obugagga obwenkalakkalira bwojja mu mawanika gaffe tube n'ensimbi tuzimba amalwaliro tuzimba amasomero tuzimba ebintu ebinene eby'amaanyi nangiridde omukisa tulangiridde togenda kufa bayibuli egamba nti sirifa ndibeera mulamu ne nangirira emirimu gya katonda nganye togenda kufa gulangiriddeko omukisa covid talina gyakutwala endwadde tezina gyezikutwala ensajja ekisa kya katonda nangiridde mukama akujje ku lujja olwo bakuwase mu linnya lya Yesu Kristo abadde alemerwa okufumbirwa walemerwa okubasa nangiridde mukama akuwa amafuta akuwa amagezi bali tulina bizinesi tulina mulimu nkusabidde mukama akuwa omulimu otandika okukola mu linnya lya Yesu mukubiri egaliza amaanyi g'omwebaza mukama nga bw'oyatula bw'otyo bw'obeera mulekerawo okwatula yatula ebintu ebitazimba simanyi leero otwana tuwange abaana obayita tuwana musumba sabira ku twana tuwange era otwana tusaana tusaala mukama yamba otwana twono amiina oyo omumazi omulala nga tusabira abaabaana musumba nyinawo otudaala atuwange era otudaala tusaanako tunyaanya nyinawo otuduuka atuwange jangu mutuwa omukisa konze nedde otuduuka tetundeeta eyo otwo tusabire aleluya nze nsabira maduuka oba otuduuka twesabirire otwo ojja tusobola nanti tuduuka yogera mukisa yogera nti omwami ensanga yavuddeyo gye yanobera yogera mpulire yogeza maanyi naawe nsanga avuddeyo gye yanobera kikubira engalo ez'amaanyi yatula byoyagala okulaba yatula mayumba muzimba mukisa yatula bugagga kubala essula 14:28 egamba etya nti bagambe bwati bwayogera mukama nti nga mukama baali omulamu nga bwe bwogedde bwentyo
bwe nnaabakolanga nga bw'oyogera mukama bw'akukola kyusa olulimi tokkiriza kwatula bizibu wadde ng'oli mu mitawaana toyatula kulemererwa katonda waffe gwe twayogeddeko munene ekintu kyewandibadde okolerwa mu ssaawa ennamba akikolera mu ddakiika ne